Embera bwetu webadde ku kyalo muguru ekisangibwa emitiana mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Essingo, Katikkiro w'ekika ky'Embogo omulonde Dr. beﬁtting Mukwaya bw'abadde agenze okusiima obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa omutaka Kayiraga Jule Frederick Kasibante. Namulime ali nasagazi. Era mu ngeri eyo nze ndi wano ni ono Muganda wange. Ono abadde awerekeddwako ab'olukiiko lwe wamu n'abakulu abalala okuva mu bika eby'enjawulo. Mu birabo bye beetikkidde omutaka Kayiira mubaddemu omuceere, sukaali, butto, ente, enkoko, engano wamu n'ebirala. Katikkiro Dr. beﬁtting Mukwaya yakwasibwa obuvunaanyizibwa buno ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogwa Desemba omwaka 2022. Katikkiro mu twagala tulabe nga olinga kovu nti muzukulu wa Ssaabalangira, muzukulu wa Ssemitego. Katikkiro agamba nti ebbanga lyamala ng'aweereza Obwakabaka yaliyo ng'ow'ekika ky'Embogo era yaweereza mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo. Kayiira bali ludda wa? Era bakola ki? Biki ebibasoomooza? Biki ebibasanzeemu emikisa egy'enjawulo esobola okutwala mu maaso? Biki byetaaga okuyambamu oba okulungamizibwamu? Neifanako yiro kubanga tuba obumu nga tutegedde buli omu gw'ayimiridde. Kisoboka bulungi nnyo okukwata ku buli omu kukwata ku munne ne tutambuza emirimu gy'ekika ate n'abazzukulu ne batambula nga batambulira mu ssuubi. Akubiriza abazzukulu b'ekika ky'Embogo okuteeka essira ku bye bakola n'obutanyooma mirimu nti luli boolwo ne bafuuka abawanguzi. Beekuume nga balamu kubanga omulamu yanyumya. Katunyumya wano kuba batuwulira tuli balamu bulungi nnyo era omulamu yakola. Bettanire ebyobulamu naddala ebyo ebisookerwako nga bayonjo bali emmere enteeketeeka obulungi banaabamu nga nebibasomesa nzira mbuzi kunyikiza ekyabuba nga tonna owuliramu enkenyera genda mangu omusawo akebere oleme kulwala lugenderezi ate oleme kukosa sente nnyingi ekyo nga nkimaze. Ye omutaka Kayiraga Jule Frederick Kasibante agamba Katikkiro ono okumulonda mu kifo kino yasooka kukuba tooki mu ngeri gy'azaddukanyaamu obuweereza bwe mu Bwakabaka. Omu ku bantu abatutumufu era akyali omututumufu mu buweereza bw'Ssaabasajja Kabaka ali ne mu buweereza bw'ekika. Naye bw'ovaayo n'obeera Katikkiro tutegeera nti ddala ky'ogenda okukola era n'obuvunaanyizibwa ogenda n'okomaweeka abantu abasinga tebamanyi kukomawoka. Omutaka agamba nti mu bulamu bwe yenyumiriza nnyo mu kuleka omukululo buli w'abaayise. Ekyo nkyenyumiriza nnyo mu bulamu bwange nga njagala nnyo buli kyenkola ate n'okugusa ensonga bwe ntandika ensonga yasaga yagikola ki? Kugikomya mu kkubo era buli kye ndikutteko saga akikomya mu kkubo. Asibye Abaganda ne Bannayuganda ekyokwebaza okukifuula ennono kuba kikuuma obwa Sseruganda. Gajule yalina essuubi nti Katikkiro ono emirimu gy'ekika wakugitambuza bulungi. Naye ng'ekiddako nnyina omutwala mu lukiiko lw'abataka abakulu ab'obusolya mwanjuleyo mu mutongole bamanye muntu ono ali kitundu ku ffe mu buweereza bwaffe n'okutambuza emirimu gy'ebika byaffe. Agamba nti nga bba abakongozzi bwe balaga obunafu kitegeeza nti Obwakabaka nabwo tebubeerawo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.